prayers bemanyi osimanyi mujja kupawula bwawo pastor night prayers tuzikolerawa indoors zetutwala wabweru zeziba crusade kati night prayers zino tuba tuzikolera munda emizindalo gino lwaki tuba tuteekako gyonna mwami Masengera agambye nti olina oyinza okubeeramu n'abantu 10 naye ngaemizindalo gy'okozeseza gy'abantu mitwalo mika mitwalo ebiri. Why don't we switch off some of these machines nga tulina night prayers nezibeeranga night prayer y'abantu abazzeewa munda mu church, not those who are outside. Ogenda n'osanga church ng'erina hall speaker mugamba hall speaker olekako yaki bw'oba omaze okukola announcements zo lwaki tuziswitchinga off n'osigaza bano abali munda. Kino kyapulayinga kukyole kuba emizigiti tulaba baazina hall speaker zabuzibaako nolaba hall speaker zingapwezi naye it is for 15 minutes ate n'abantu twakimanya nti omwazinya ajja kwazina basaale 15 minutes or 20 eno noise ejja kubeekoza eki. The same applies to church. Bw'oba okoze announcements lwaki ate oteekako hall speaker. Nze mbadde manyi abaze mu night prayer bano abali mu church yonna. Why don't we switch off some of these machines such that we tukole obulimu obw'obusumba n'abantu bakole ki babeere mu environment ennungi. Etteeka erya noise pollution terizze kugamba nti amakanisa gaveewo nedda oba okusinza kuveewo. Kiki kyetugamba tugamba nti mukendeeze ku noise tukendeeze kuleekaana tetuzze kugamba nti kati tewakyali kusinza tewakyali kuweereza Katonda. Kiki kyekitegeeza kubanga nabye ng'abakumwe waliwo engeri gyemutufunyemu obubi tugamba tetubajjaawo mulekerawo okusinza nedda musinze muweereze Katonda wammwe naye mu butebenkevu nga si kulijjirira ddembe ly'abalala ababaliraanye kyekitegeeza. N'ebyo bitono ebibuuzo ebisinga ebyamateeka nja kusaba tukkizaganye tutambulire ku mateeka gagamba ki kubanga bw'obanga osoma n'enjiri ya Yesu Kristo is where they ask him about the law. And he says, I have not come to destroy the law, but I have come to fulfill the law. So, as we are here enforcing the law, even the Lord Jesus Christ knows that there is a law. He knows. You will agree with me. I will quote what the Lord Jesus Christ says in the Bible. This is where he was asked about the prayer, and he advises by saying that do not be like heathens who pray standing on streets and corners shouting, but pray when you want to pray. Enter your room, shut the door, and pray to the God who lives in secrecy, and the God who lives in secrecy shall reward you openly. So, even when you pray in silence, even when you pray when you are not shouting beyond, the Lord will listen. Recently, twali mu council, ne bayimira ne bagamba bino byogerako ebya noise ago makanisa g'abalokole. Naye abantu aboogera bwe tutula nabo okwapuruvinga plans gye tulaga plans zigenda kutambulanga mu konveya. Nze bwe mpandiika n'enteeka mu system ne ngamba I have approved this church, bwe ntayita ku next build tejja kubeera approved ate kigenda kugenda ku record. Kubanga ajja kuteekako reason yagamba those ones are known as perpetual noise generators. Nsonga lwaki twagala, let's discuss in time, let's develop the ideas that can help us succeed. Ebintu bino obireetewo omuntu weda abooluganda mbalaba abasumba abaweereza ba Katonda, it is going to be told
someone that my child lost his hearing organ because of your church. I am going to pay 50 millions. I will go to India to pay 50 millions because of your activity. It is going to be a tall order for me to stand and tell people, you know what, let that person be exonerated. You make me pay for what I have not participated in occasioning. Masaba, never was the solution is what I'm doing today. Go back and pray before God and ask Him for wisdom until we find a solution towards this, because it is a vice that is eating us up. Amaloboozi tubeera nabo tekimanyi nti nga mu kyaki kiraba kyaki zisinga ziri bwe zisinga bibangirizi kitegeeza amaloboozi gadda gagenda nekola ki ne gadda. So nze kijja kigatta omukulu addako akulaba demonstration gyetupimamu amaloboozi oli bw'aba afunye complaint mukulu bw'aba afunye complaint nti waliwo kyaki empogganira tulinako mitendera gyetugoberera situjja buzi kutwala byuma wakuba nti kyaki ekuwogganira nedda. Tulina ebintu byetugoberera ebimu ku byo byebino wammanga simanyi okuba banyonyodde nti bwetuba ku maloboozi ago tuba tufunye oba ge tuba tukozesa tumanya tugenda kusosaako tulina okusaba olukusa okuva ewa ED wa National Environment Management Authority yakuwa license nti bwenga bwoli gwe kusumba ojja kuyisaawo awo ganyire eddala omukulu nga bweyatugambye nti ebizibu kigenda n'amaloboozi kiyinza kiwakanya munange siri musumba naye nindiga. Njagala kubuuza ekibuuzo ekikwatagana ne ku njiri kubanga ekkanisa evuba mu njiri nekisobola okugenda mu maaso. Waliwo ekyogeddwa wano nga kigamba nti akwatibwa mu crusade ng'agikubye ayinza okuba nga yatumiddwa omwoyo yegwamanyi naye nga tafunye lukisa, poliisi n'emukwata abitottola okuva kawovu n'akati. Kakati lwaki mbuuziza ekibuuzo ekyo? Poliisi nga mulina ebitongole bya famire n'ebitongole ebirala, tusaba nammwe bwe muba muddayo mu lipooti mu bitongole ebyenjawulo ne gavumenti eno okusookera ddala. Etteeka lino lye mutukwatiramu kati the Public Management Order Bill, Siweki Act. Kati wotunulira ennyo ebiseera biri yali ereeteddwa bannabyabufuzi abaali batawaanya ebyalo. Bwe baali bagikola churches tebaatutuukako. We are never consulted. Kaakati etteeka oluvannyuma ly'okuyisa naffe ligenda tufuukira akayinja mu ngatto nga tebaatubuuzaako, osanga tutera mu kawayo kagamba nti naye kyaki ABCD. Tusaba nammwe muba muzeeyo information yaffe feedback agenda nti naffe amateeka gamukeeyo Public Management Act bagakola nga tebatukukoze eki tetwebuziddwako. Ensonga endala, olutalo luno ssibo lulabanga oli wakati wa Katonda ne poliisi. Era bwe kusaba kwaffe bwe mba batunulira mwenna mwakulira mu maka agati Katonda, bazadde bamwe nga babakuza balabamu ensigo etyali Katonda
era ne babayita okugenda mu salomoni ne poliisi ab'embisi embi tebayitawo basaba we mugenda ne mulumba amakanisa nga muimplimentinga etteeka lino ekyabakuzibwamu kikomewo kigolokoke naye nabanga abisana ne katonda bane basumba mulaba mutya ensonga endala ssebo etteeka lino likola nnyo in the developed world naye ate nelikozinga point of suffering in the poor countries. Mu America ddungi nnyo, e Canada likola, Australia ddungi, kati labaliwo bwe bali tukakaatira kufe bannayuganda ng'ate tujja buzi. Badde bisaba magezi ki agayinza otuweebwa kale wadde muyinza otusomesa etteeka erya leta naffe tulwanyise ku tteeka muyise tisomesa naye twagala naffe mutwe ku magezi nga tunaalwanyisa tuyise kuti okusinga otugamba nti kanagawayo okwekwatiramu naffe twagala tufufugaza tukola magezi kyokufunayo obuwaayiro bwate mubutukwatiramu. Sebo natwe okumaliriza abaana abakulu abalala okubali e Kenya tireesenga site example oba sample example kumpi buli nyumba kanisa e Kenya. Ekyo kiraga ne Uganda kijja eno nga buli nyumba egenda okufuuka ekanisa. Abakulu b'ekulidde eno ne bagamba nti ekisinga okuyigalizibwa mu Uganda ge makanisa, ate si makanisa gonna naye ag'abakulu. Naye nyiridde wano ku muzindaalo nsaba abakulu mutunuulire eddala bulungi. Poliisi amakanisa gano ag'abalokole gabayambye 9 mu 10. Tetugaanye nti mu nsigo ennungi n'ebizijjiramu ezibamu oluyinjayinja, naye amakanisa gano ag'abalokole singa tegaaliwo, singa obuduukulu bwammwe temwine mutekaba. Tubasaba ate nga nammwe muli kitundu ku kanisa mwegatteko ku kanisa tulwane olutalo tusobole okuvubuka. Mwe bwennyini nga mwe mukulembedde naye nga si ekolero nti kwagakwayo lwekwatira ntwegatteko tulwane olutalo olulungi ate tusobole okubanga tulungusa. Olwabalala bali wano tweyaliza. Mukama nyinza okubeera neutral, nyinza obutakuwa ssente eri. Bw'olaba abaami banno engeri gye bazzeemu, bazze mu bumu, bazze mu mukwano, bazze tuteese, bazze tufining a solution. In fact bw'oba batunuulidde n'olaba tebazze nga bayimpozinga amateeka nti okuva ne leero ogenda mu nnaku zino kigenda kubeera bwekiti. Era bakugambye nti bwe batera ripooti egenze ku poliisi ne bagamba nti oba Wamusumba Rwanda saba tuwogganira oba bali bwe bati ne bwe bati tebagenda kulinnya bwoli. Amazima ffenna tuli balokole era nange ndi Musumba nkulembera ekkanisa naye nina wensula amazima nga nange ekyaki eriwo mpulira nakoowa. Amazima omanyiza enjogera mazima njagala kubanga mu butuufu Musumba agambye nti bwe kibanga kikolanga misana it's okay. Naye mukwano gwange abantu basabaza overnight okuva ku Monday first day in the month paka nga 31. Ebyuma nga bwe biri nga biri ku top. Abaana baffe twaba training nti basaba n'obulago ne buvumbeera n'abogganira ku muzindalo ekitundu kyonna naye nga budde bwa kiro. Kati nze wange wensula bange omwami omu yali ava mu makubo gendoza ssaawa nga 7 kwa kiro naye nga kyaki ebisse wonna ababbi ne bamusengereza ne bamukuba bamuggyako essimu bamuggyako ssente bamugamba leeta essimu leeta ssente neŋŋamba omwami wange oyo abo babbi balina gwe battira naŋŋamba nedda ne mugamba nga mpulira sisobola kwebaka nga waliwo omuntu gwe battira ku geeti. I was forced nembuuka mu nnyumba kati yalaba nfulumye
nga bwomanyi nti the protectors n'angoberera okugula bwetiketi omusajja bamutuddeko bamutuga kyokka omwami wange yalonda omugwe yali alokubba bwati omubbi yakukubanza olukono omusajja n'atagala n'agwere nga bamunyize muno yenna yali agenda fiiraawo naye nga tosobola kuwulira nga ne baneiba bonna tebawulira kati ebadde mbasaba kristo gwe tuweereza kristo kwagala akugamba kyoyagala okukolera sooka okikolera muno nga tetunakyuzinga poliisi nga tetunabalabira mu kifaananyi kibi leka tuleme kubeera ba politicians bano abantu baliwo ku lwaffe bazze mu mutima gwakwagala. Let's also respond with love because they've come in love, you know. Tuleme kubeera nga bakirasha webagamba nti ab'omukirasha bo gye batuula ekirungi n'ekibi bakiwogganira. No, tufinding a solution nga basi gye tuli tugenda kikola tutya kubanga oba tuli waniza endalo mingi era nga bali neighbors they are not complaining tebagenda kukwatako ate besides tebanagana kubuulira nje teri kwe bagambye ekitoddamu kubuulira nje. Pawulo yayogera mu Bagalatiya essula 5 olunyiri lwa 13 n'akugamba nti mukwano gwange mwayitibwa wa ddembe naye ate eddembe lyammwe lireme kuyitibwako okusobya balala naye buli kintu tukikole mu kwagala. Mukama bawomesa. Ebintu bingi bye tulina wano mu Uganda nga biri mu mbeera mbi bikole naye nga bya mbeera mbi kikolako akaseera katono mu dakiika ejiddamu nekiba nga kifa akuma kemuleeta kanaaba komuna tukakasa katya nti muno kalamu kanaaba kakuuma ebintu byonna nga biramu kubanga tulabira muki kamera zimwalita okutujjako byendaga muntu zakola akaseera katono ate ndwadde ekyati sizikoze bulungi kati kino tugenda kitegeera tutya nti dekapimye ebibaddewo singa amaloboozi gano galeeta bulamu nga naffe tukimanyi nti obulokozi era n'osi yayogedde tiyeebaza nnyo abalokole kubanga baleese obulamu mu bavubuka. Muvubuka eyandibadde agenda okubba wawulira ekigambo kimukakkanya emmeeme ye n'akyuka. Kati amaloboozi gano gabuulirwa tuleekaana bwa myoyo egyo Katonda abantu abatannaba kusumulukuka bajje balokoke. Kati badde ngamba nti oba poliisi kino kyandikisanyusizza busanyuse kubanga tuleeta bulamu mu bulamu bwa bannaffe. Kati omukulu oli akulira poliisi ya wano eno ey'omukono ayinawo poliisi station bungi nnyo bwakolanaza poliisi station zakola nazo. Kati bakwatira mu kitundu kyammwe tebagenda kukoleta direct gyali wabula abantu beyateekayo eri wansi bo bajja kuwandiika fayiro bagitwalewo omulamuzi bagitwale wa state wewa state egende womuki ow'omulamuzi then bonayimirira mu maaso g'omulamuzi bino embuuzo ebibaye tubuuza bino tojja kufuna mukisa okukola ki wibuuza wabula ye agenda kuvunaana okusinziira ku ki okusinziira ku tteeka togenda mugamba buli ayita sikola ki simanyi agenda kuvunaana okusinziira ku ki kuteeka. So n'abakulu batuluŋŋamizza mbasaba busali nga bisibwaganye bajja kudamu batuyita omulundi omuki omulala era beyongera otubangula era beyongera otubangula era beyongera otubangula era mati nagana amateeka gayita dda mu otulamusi ezirinaanyeewo njakwaekitaba ekya Rwanda eno kerere eri wali yaffe eyabalokole Rwanda tekyakola ki teriyo abagendamu mu Rwanda aganze mukimanyi kerere tekola ki teriyo era bagalako amakanisa agasoba mu 6 loza mu 2002 waiso ndo nyaka agenda kati bagala amakanisa e Rwanda agasoba mu 6 kubanga baayita balina busobozi obukwata amaloboozi gano okukola ki okufuluma then ekyati bazikola ki ne bazigala. Nsembera n'ekigambo kino kimulaba essaawa zino kibaliwo okwogera bano bayinza otabawula nnyo byama kubanga tebaagala kubatiisa tebaagala kwamalamu maanyi tebaagala mubakyawe naye eneringanga etandikwa obuki obutandikwa gyetugenda mu maaso bajja genda bongerako bajja genda bongerako oyagala toyagala nobulaga pasita ng'osaba otya banini ezerekanawa gavumenti egenda kukuweta otuuke kyebakola ki kyebaagala okujja musobola okoze eki
obuvuddemu